Wabula tweronzemu nga ba superstar lwansonga waliyo ba star ne ba superstar. Superstar be baliwa be baffe mulaba wano. Mutajja kubuuza nti oli yaani, simanyi oli yaani, ate nga ffe tugenda okutema ate empenda y'abayimbira abato nga tusikikola emyaka gyonna. Era nze pulezidenti w'ekibiina kya United Manya Uganda Musicians Federation. Lwaki tuvuddeeyo okubeera ng'otabaganya ebibiina ebibiri ebyazzeewo ewali ekiri UMA then ekya Chameleone kyeyatandiseewo? Ekibiina ekino ekizeewo ekyagundi anti olusigala netukola ebintu nga tulina motive. Omulala akolaka aga nti waye kanjira nsifula erinnya lyange lidduke. Fe abayimbi totwetekako kanjira abamu betta n'okwetta olina agati kannette nsobole okumanyika nti gyenkyaliyo owulidde. Kakati buli omu abeera ne motive ye. Ekyendowooza ku lwange nti ngenda kigamba nga bwekigambye buli omu nti ekibiina kino sijja kitabaganya, wabula kitandise gwe nja okugjayo mugamba soka jje akomewo mu UMA akilininge kyeyatandika. Ye yatandika UMA, kati akomewo amale okwozaayoza UMA yonna yonna agiteeke wali alyoka atandika ebirala. Otherwise abantu bajja kulowooza nti eri anakikola tya nga bano abaana bo boolese eno bafanjala mbu ntaneze nkyazaala. Entalo zino zibatwala wanga abayimbi? Entalo zitutwala wanga abayimbi n'abantu ababulijjo bayomba lwakuba ffe mutumanyi, n'abantu ku miriraano baliyomba okukamala ffe lwakuba ffe amannya mugamanyi ne mugalabirawo. Kati nze bwe ndi ekikomando nti gugalidde ekikomando naye omulala bwakirya mumwogerako. Chameleone mutabani wange sibaddeewo watandikidde ebintu bye, mbadde up country, naye gwolaba nja mukwata. Asuubire ddi essimu yo? Ŋŋenda mukwata ne lwaliiro ŋŋenda mukwata ku mukono mukomyewo. Chameleone akomewo amale okukirininga UMA. Nze sijja kwegatta mu gundi ye, wabula neetaaga bwetaazi amale okukirininga UMA ndyoke ntunulire gundi ye. Oli superstar ate naye bayagala ba superstar, lwaki oba ogaana okuyingira obwa ekibiina? Superstar nze sibwewa, nze bampa buwe. Oli ampadde obwa superstar nga mugati webale nnyo, webalire ddala munange okuba fan wange, naye sibwewa ate saagala muntu amale gampitaayita owulidde. Nze nakola dda ebyange nentuuka ku siiringi waggulu, sikyalina kyemmanja.